na maulire mwebale kujja twabayise okusookera ddala twagala tubasabe mututambulize ensonga eno kuweerere nno awatali yadde naye ne mukkiriza namwe ate ne mujja mu bungi nga tewali gwe tuwadde wadde ka transport yali gwe tusuubizaayo siringi bitaano so muli banjawulo nnyo era katusabe mukama ekintu akiwa omukisa tukitambuze nnyo buli omu ali yakole ki buli ali yakitegeere gwe eyali mukwano gwa Evelyn Lagu manya abantu bangi baamwagala bangi tebajja mu kamera nga balina bye bamukolera naye nga ba Evelyn abantu baakola ki baamwagala tusaba tukifundikire bulungi ekirowoozo kiki okwagala kwe kintu kyali awishinga kitukole ki tukituukirize tujja kuba ku passport tiketi ya mitwalo ebiri ya VIP ya mitwalo etaano emmeeza twagambye kakati naye gwosobola nze njiguza essatu okusinziira ku kiki owulira eri obulamu ki eri obulamu bw'omugenzi kyakubiri buli muzadde ali eri awandyagadde oleke omwana wo nga omuteeseteese ekigendererwa kyaffe kulaba nti empawalinga omwana ono kyonna kye tunaaba tufunye akitwale nga ffenna tekuli akolera musaala ya ddaatya yadde omu so kwe kwagala tukole press conference eno bannaffe bangi abatali wano abandyagadde okubeerawo naye nga bajja kubeerawo abayimbi bangi buli gwogamba ga nja kukola ki nja kubeerawo naawe omuwagiza ayagala okuyimba obanga omanye ennyimba za Evelyn Lagu tugenda kuteekawo embeera nti osobola okusaba naawe n'olinnya n'oyimba era twasazeewo tukigambe nti nno light a candle for Evelyn Lagu tulina okukkiriza nti nno okukoleza omusubbaawa gw'omulala tekizikiza gugwo oba tekigwereza gugwo kakati waliwo omusubbaawa gwa Evelyn Lagu yatulekedde gwe guno twagala tugukole ki tugukoleeze nagwo gwake ng'omugenzi bwe yayaka oboolyawo gusinge nawo tomanyi ate nagwo gulikoleeza ow'ogwange oba gulikoleeza omwana gulikoleeza omwana wo so ensonga yeeyo lwaki tuli wano ne bannaffe abali wano n'abalala abatali tusanyusa okubalaba bola bajja kwekweyogeramu waliwo mwannyinaze Sophie Gombya kasita yafumbirwa tukozesa nnyo erya bbaawe Gombya kale nnabukalu ngaali kukakiiko akateesiteesi waliwo mwannyinaze omulala n'abatanzi aliko Canada kataliwo naye nga muteekateeka mwali era ajja kubaawo waliwo munafu efifi agenda kubaawo waliwo shamin waliwo osebogwani wanji yogera nnyo Okujja Isaac omwana ono yakola ekyenjawulo omukwano gw'ono naye yasalawo naga nti nibajjanja bamaama olubaga asitula wano asitula ngaakola bwa tekisangika emikwano bwe gityo webali kuba mukwano mulungi tetubeerawo n'ono yennyininyini sebo anjagangeze Kasavu Fred Kasavu Fred nga ye omwana w'omugenzi Lagu omukulu oyo tujja kitwa nti ye chairman w'enteekateeka eno mwami Bosa kuba yabadde ne Evelyn ebbanga lyonna ate okusingako ffe abeera naye mu gye bazanyira emizannyo afaayo Evelyn ng'era musimu z'asooka okukuba eya Bosa ekola ki yesooka then ezabala ne ziryoka zivuga sebo sabo bweko kyogambako eri abantu baffebaramusiza bannange mujebaleko kyamukisa mubi nti twandibadde mu kiseera kino nga munnaffe atudde wano Evelyn naye katonda bwatutya kyagala kirei naye olwokuba nti kyalimu nteekateeka ze ate nga byakitandiseeko tuba mutakyongerayo maaso twandibadde banyo amanya gange ng'omukulu bwayogedde enze Bosa Sero okuuma mbadde nnyo nnyo ku lusegera Evelyn ebbanga ddene paka bwe yassa omukulu gw'omukago gw'enkomerero ne tusalawo kubanga boobwa olukiiko lwatumaze okulondebwa nga kuliko mukulu papa Mesach Semakula shamimbo dala n'abatanzi fifi n'abalala ate nga ne tables zatandise okutondibwa tusala tukyongere mu maaso wadde amaze okufa n'oluteekayo olw'okutaataaganyizibwa okwaliwo okuba buyafa wiiki nga emu n'ekitundu bbiri awo nga tewali kisobola kugenda mu maaso paka ne tusazeewo olwaleero okubategeeza era ebibuuzo ebadde bingi shwe n'agenda mu maaso oba ekomyawo
ne mukama bulungi nti abantu bonna nga batugamba banne mukitwale mmaso ekigeeki kirowoozo ky'omugenzi kigeeyo kuba guno mulundi gubadde gwakubiri ng'ategeka ekintu kino ogwasooka mwakira bakisazaamu ku muganzi lwazza ati kino gwe mulundi gwogwokubiri ate n'afa ate ng'ebimu ku bigendererwa bya Evelyn yayagala nnyo ensi emanyi ekikwatagana obulwadde bw'ensigo wadde nga ssente azeetaaga ti abantu bangi abalwadde abali abalina obulwadde bw'ensigo naye tebafiiriddwako kimala ne awareness ntono era tubasuubiza ku lunaku tujja kuba n'abakugu abajjanjaba obulwadde bw'ensigo tujja kuba n'abalwadde b'ensigo bennyini batubuulire ebiki bye bayitamu tujja kuba wayo akadde mukama wange bogereko eri abantu kuba tusuubira okuba nti kyetaagisa tumanye ffenna kubanga obulwadde bw'ensigo tibulinga bulwadde bwabwe enaku z'omwezi 5 November fera tugenda kubeera kwa passport eyingira 2,000 sente ezigenda kutuyamba nnyo kuteekerateekera munnaffoono kasamu Fred kubanga abadde nga takola ate mutonga emulaku byonna yabiyimiriza asooka ajjanja maama kuba yabaddewo teyazanye kakati oli munnaffe ye rota naye muyimbi mumanyi munnaffe oyo omukyalo oyo naye mukyala muyimbi manyi naye nga badde mukwano gwa Evelyn nnyo abalala bonna abaisbaili family nsaba muyimirire babalabe kuba tetusobola kwanjula omukwamo abo isbaili family Evelyn gyabadde akola ki gyabadde aguga emaje ag'okuttaka agagenda okubatuukako eyo nsaba bwe babatuukako abo bonna nga wasbaili family muwagire Evelyn abantu bangi musobola okugula n'ogula siriiwo nze ndi Bulaaya naye n'ogula netuwagira ekigendererwa kyakuwagira mwana ono okulaba nga afuna akasente so kyekyo mutuule bannaye before nga sinabata ku bibuuzo nja kusaba mutabani waffe obeeka ebigambo by'ogamba abantu 2-3-4 then tugende maaso kuba tetwagala kubuusa maaso ng'oliwo mu kifo kya mami namusiza bannayuganda mwenna abayimbi abazanyi ba firimu ne bannamawulire nsanyusa okuba maaso kamwe mu kaseera kano webazanya okunyamba n'okumbeererawo ne muganda wange ono Isaac paka kituuse kati mukubulwadde bwa maama waffe ne mukujjanjabwa ne mukuwona nebaliza ddaladdaladdala era nsaba mukama ayongere okubawa n'okubagaziyiza bonabona abanyambako bemmanyi ne besitamanyi nsaba mukama ayongere okubagulira enzigi nze maama wange abadde kitundu kinene ku nze so nafiiriddwa nnyo era n'olwekyo nze nganze namukoleddeyo oluyimba embala enjagala okupafoominga ku sho nga ndiweereza bamaama bonna na buli muntu alina maama we nga masaa mwena mujje mutuwagire so tugize ekintu kya maama we kyalina ekyokukola sho with intentions nti yali ayagala nfune wentandika kuba abadde akulaba nga ateekateeka so ngaayagala nfuula nga ateekateeka then nekirala nti balina sacco dialysis plant ya baina insurance account nayagala nako naye kuteekayo sente nti omuntu wabakiba obulwadde bw'ensigo busobola okukwata omuntu yenna yenna tebuliko nti onanywa nnyo omwenge tobona nanywa kino totomanya okwasoitukanapetuntoka ku muntu yenna yenna so ngayagala teekayo sente za emergency kuba omuntu ajja ngaabadde tamanyi kimuluma atamanyi kyekimukyayitamu omuntu ono ngatena na sente zitandika kuba sente ziba nanyingi so insurance eno weebeerawo netuteekayo sente oli wajjanga alina ekizibu asobola ozijjayo n'azeeyambisa obulamu ne bugenda mu maaso naye engeri gyasasulamu mpolampola nga amaze okusettinga pensi so nga nakyo kyali kimu ku birooto bye kuyambako ku balwadde b'ensigo nti naye yali mulwadde ayagala bayamba n'okukola awareness okutegeeza abantu obulwadde bw'ensigo era yenna gwekikwatako ali wiringa so tuyambako netuli wiringa oteekamu obudde n'amaanyi tukola campaign za awareness mu masomero ne mu institutions ez'enjawulo okuba kyekikyusako mu ggwanga nebalenyo yanziza nnyo ndoza muwulidde mwana mugezi amagezi agayina so amagezi akutulemegafiirwa tugwe empawalinge agende mu maaso gwe wenna nga wandyetaaze okwata omukolo gwo nga okwanjula embaga amazaalibwa baby shower kuhinjira n'ebirala bingi nkwanjulira Glosh TV bakafuluba okuba ebifaananyi n'okwata vidiyo era nga wandyetaaze okulanga wamu ne Glosh TV kuba ku namba y'essimu eno noti 75 noti 31 283 tweyunire oleme kwejjusa.